ku LMTV Uganda program ebeera swipe twa yesterday nabadde wanene nemba gama nti olunaku olokutano tubeera tubawa mawulire genyinyini ago agasinze mu wiki agalidde muganago akendo agasinze okukwata agaliko nenga mbaniriza ku program eno swipe nenga mugama mutamwe na abalunji abaje kumiddeko abwedda mwena abali awo abanindiridde ngo gabanange queen atuka dine mulongo we sasa bade kutambula na ye olwensonga emu obendela na ye next week ngenda kubera na ye amanye ne dobozi bambita queen Sylvia Firelight na nyini go nga ntambudde ne mwana mlezi Emmanuelo Emma wanange wamne the beautiful lady abali behind the camera atenga ye producer Emma atenga atewera byanti abitema tema na bitu ya screen yo abira mwana mlezi king himself udira akanya oyone yabitema tema na biteka ku screen ya ono biranga mnange natera obinyumirwa nenga tewera bila abatu teka mu ensimbi mebaba isiba King Montage Studio abasanga oleri enankulabye ku Prime Tower Level 3 room number 04 abamunange bateka mu sente maneno no munange bakola ebintu bingi bakola photo shoot bakola baby shower bridal shower introductions bakwata film bakwata nyimba gwendo wena oleri oli muyimbi oli director oli producer oli manager oli ani nengo ina film yo yatula ngukabanange bani abasobola kunkolera ekintu kino my God. God, aba King Montage Studio bagambe tokaba jangu buziwa nene nankulabe ku Prime Tower obatuukirye tojja kwejjusa ne bagambye bakubireko ku namba z'essimu 0702 1041 25 0702 1041 25 tojja kwejjusa abo beba King Montage Studio abasangwa enankulabe aha ngenda kuba nga anatera mbatwala mu mawulire agatambudde mu wiki galiwa agalidde mu bannagane wago akendo ngenatandika negulire lya mwana mlezi Bryan White Uganda right now alira kunsiko ebya Bryan White my God bibi nyo nyini dala emabega kawo twalaba abawala abavayo ne ba complaining ne bagamba Bryan White abakoze sanga te batote banetuka abatwala mu nsonga z'ekikulu ensonga ez'omukwano nga tebanetuka n'abakaka akaboozi n'abakaka omukwano era bangi bavuddeyo nga bakomplaininga aba Vivian Secretary bani bonna bantu bangi nnyo abavuddeyo era twalabako ne mama w'omuwala omu eyavaayo nnyo n'akiteekako nnyo sira n'asema makana n'agamba nze sivaano ng'omwana wange takoze ki tafunye bwenkanya bwati ensonga ne baziswala mu paliamenti ya Uganda aha ne babera nga nezikwa jampola mpola awo bali bamutumiza Bryan White awo Bryan White amuye gafulumira nga Bryan White mulwadde era ensonga ezo twazirondola bulungi nnyo amawulire ago I remember nti no twagaba wa ku LMTV Uganda era mwagala ba Bryan White n'abeera bubi ng'alira mu buseke aliko oxygen embeera nebanga si ya mulembe omusango ne guberayo mu paliamenti kakati era byo twebuuza lwaki omusango guno tegufuluma what is wrong what is going on munange onaku olwejjo ne bava ayo aba MPs nebagamba nti munnange nebagamba polisi ekwate Bryan White era Bryan White wonna wali bamunoonya banange kino kikabuka banaye ebintu bineno kwegamba byewuunyisa mwana watu ba MPs bavudde nebagamba Bryan White akwatibwe olw'emisango gyazze ngazza olw'okuliisa olw'okutuusa okuliisa baguyita buliisa maanyi ku baana abawala ababadde tebanneetuuka kubanga foundation eyo yalinga ekola ebintu bingi mwalinga mundo era na busire queen mwabulabanga omumwe mwalinga n'obwana obuto waliwo abazadde abaali beesigisa Bryan White abaana baabwe bano abaana bamaze senior 4 abaana bakoze ki ng'abazadde bambi bawa abaana Bryan White ne bamugamba abaana bange oba omwana wange mukume bulungi mutadde emikono gy'omukukwasizza mulabirire ng'omwana naye Bryan White okulabirira ng'omwana te ye yazzanga buuza mu kisenge ng'atandika kulya mwana watu kakati nno omusango gwe gutewegwanga na paliamenti ya Uganda era paliamenti nevaayo negamba nti Bryan White akwatibwe wonna waali wenjuga kati Bryan White alira ku nsiko yagwamu takyayina sente ebya Bryan White bibi abantu beebuuza Bryan White sente zeyayina zaalagawa zaddawa ate n'abantu abaali bamuli ennyo ku lusegera beyawanga ku sente right now tewali sawa zino asobola kuvaayo kumuyamba bonna beyayamba nga bonna beyawanga ku sente bonna badduka so right now aliyeka wadde tanaba kale kuwona naye bagambye paliamenti egambye Bryan White akwatibwa
we era wanjogea Bryan White alida kumusiko wana womulabida ko tegeza kupolisi ekozechi kulida anye gego amayega Bryan White bebe no ebifana ni ebi itinganya ebe Bryan White gwe wena atamumani abado mgaga sasanya sente nga walaba Ivan Ssemwanga wazi sasanya bote ne Bryan White wabadengazi sasanya producer agena kuntela yoka video yako wera bideko pali ya metengeli jia wade ewa ensala yayo kumusango kwa Bryan White.